prophète contre moi. Tout ce que les adultes peuvent faire pour créer votre avenir sans vous faire participer, ça sera des efforts vains. Il faut que les jeunes participent dans la création de cette Afrique que nous voulons. Et pour y arriver, il faut que vous-même, vous vous confirmiez. Au Burundi, avant que je ne sois président, partout où je passais, les jeunes me parlaient de la question chômage. C'était comment un ennemi qui les avait attaqués, mais qui ne pouvait pas exister devant cet ennemi. Chômage. Un jour, j'ai demandé aux jeunes Burundais, qu'est-ce que le chômage? Le chômage, chez moi, ce n'est pas manquer d'emploi. C'est manquer quoi faire. Le chômage, c'est manquer quoi faire qui peut te procurer des revenus. Nkwaniriza natewe mukwano gofe atugubira iranga kujukiza nti subscribe updates President Wegwanga area Burundi His Excellency President Everiste Ndayishimiye avuddeyo nakikona mu stamp na gamba nti omuntu yena yagala kujja ko government ya President Paul Kagame ajja kumuwagira. President Everiste Ndayishimiye avuddeyo na gamba nti ke kasera government ya President Paul Kagame veko era na gamba nti yena yena yagala okulwanyisa President Paul Kagame abo bonna abalwanyisa government ya Paul Kagame abo bonna bamwogerako buli kye bamwogerako na gamba nti bituufu era yajja kubawagira abali mabega. President Everiste Ndayishimiye bino abyogedde oluvannyuma lw'okubanga omukulu ono yabadde mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era naye nayongerako ku bigambo bya President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo okuba nti ajja kujjako government ya President Paul Kagame era ajja kulumba eggwanga erya Rwanda. Ng'obunkenke bwe twogera bweyongedde ba president bano ababiri ne bagenda maaso n'okubanga bakasuka ebigambo eri President Paul Kagame nga bano balagira ddala nti tebamwagalira ne government ye tebajagala. Nti bufuddeko President Everiste Ndayishimiye yagaddewo boda y'eggwanga erya Burundi n'eggwanga erya Rwanda era nga ono President Everiste Ndayishimiye ng'avuna na President w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame okubanga supportinga abayekera abamanyiddwa nga Red Tabara nga bano batigomya government ya President Everiste Ndayishimiye. President Everiste Ndayishimiye yavuddeyo n'alagira ddala eggwanga erya Rwanda nti kye bakola akimanyi era tajja kukkiriza okubanga abantu nga bano bakola ekintu ekikyamu ku ggwanga lyabwe erya Burundi era bw'ati yagenze maaso n'okubanga agala ensalo za Rwanda n'eggwanga erya Burundi. Ng'omwaka guno tugutandika, President Everiste Ndayishimiye yagenda maaso n'okubanga atandika okukalakata essaala naye nga wasaba yalinga asaba amawanga ba neighbors anga gabane ibaze okubanga Katonda agawe mirembe abawe omutima ogwagaliza abawe omutima ogwokwagala omutima ogwettemu agubajemu atekemu omutima ogwagala era nga kino yali akona President Paul Kagame nga musabira nti munanga yagala Katonda amukwateko akyuse omutima gwe amujemu omutima ogwettemu. President Paul Kagame ng'omwaka gutandika ye yagenda masono kubanga asaba yagenda masono kubanga asindika obubaka eri President w'eggwanga eri DRC President His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo n'amugamba nti tamutidde kyonna kyamwagaliza yajja okukifuna n'agamba nti ebintu by'entalo kazannyo buzannyo yakamanyiira ebyo tebimutiisa n'agamba nti bo betegese ekijja kijje bajja kubanga basobola okutunka n'amagye aga FARDC.
kakati President Felix Tshisekedi mukaluru yasubiza abanansi ba DRC nagamati ajakolo lulomba kugwanga eria Rwanda kakati nga wetuogira ngobunkenke abuchali bwamanyi wakati wa mawanga gona agali mu East African Community. President Everiste Ndayishimiye naye avuddeyo na gamba nti asupportinga omuntu yena aranyisa government ya President Paul Kagame. Era Everiste Ndayishimiye araze nti omuntu yena ayagala okulwanyisa government ya President Paul Kagame ajja kumuwagira, ajja kumusupportinga mu buli ngeri, wekinaba nga kisobose n'amagye ajja kugamuwa olw'ensonga nti yenga President Evaristi Ndayishimiye ayagala okulaba nga abavubuka b'eggwanga erya Rwanda abali mu busibe abannunula. Bw'atyo bwe yagambye n'agamba nti abavubuka abo be baasiba abatasobola kwogera kye baagala, abatalina freedom of speech. Yavuddeyo n'agamba nti ajja kuba nga ayagala okubannunula. Yagambye nti ke kaseera okulaba nti abo abasibe bateebwa, babere n'emirembe, boogere kye baagala, boogere president gwe baagala, balonde gwe baagala. Kwegamba ye yagenze okulaba nga ekyo kyayinza okukolera bannansi ab'eggwanga lino erya Rwanda. Kakati nga abakulembeze bano bagenda maaso n'okuba nga bakwatagana, balaga nti si bamativu eri President Paul Kagame nga bagamba nti omukulu ono supportinga ebinja ebyabayeekera eby'enjawulo. President Felix Tshisekedi yavaayo n'alumiriza President Paul Kagame okuba nti asupportinga ekibinja ekyabayeekera aba M23. Ate president w'eggwanga erya Burundi ye ng'avunaana Paul Kagame okubanga ate asupportinga ekibinja ekyabayeekera aba Red Tabara. Kati ate President Paul Kagame nga yavuna na President Felix Tshisekedi okusupportinga ekibinja ekyabayeekera aba FDLR, ng'era bano abamu ku bo benyigira mu kitabantu mu ggwanga erya Rwanda mu 1994, era abamu baddukira mu ggwanga lino erya DRC. Wabula buli lukya beewera okudda okubanga bakola omulimu ogw'okuddamu okutemula. Kakati President Paul Kagame yavaayo n'avuna na President Felix Tshisekedi okubanga supportinga abayeekera bano, era n'agamba nti yetamutidde ekijja kijje. Stay tuned and don't forget to subscribe.